Thirdly, there should be health campaigns. The health campaigns should be intensified. We have a collaboration with the Central Government Ministry of Health. They lend a hand, but it's not enough. Because if we are going to realize social and economic transformation, if we are going to go in the middle income status, then health must be #1 priority. Okay, oweekitiibwa briefly mu Luganda ku nsonga y'okutereeza ebyobulamu. Ebyobulamu byagala okusoosowazibwa era gavumenti tugikoowoola abasawo basasule bulungi bafune amaanyi agajjanjaba abantu bataase obulamu. Ekyokubiri, gavumenti tugikubiriza mu malwaliro eteekemu eddagala n'ebyuma. Gavumenti ezimbye amalwaliro mangi naye obujjanjabi si bizimbe. Obujjanjabi be basawo, obujjanjabi ly'eddagala, obujjanjabi by'ebyuma. Twagala gavumenti erabe nti abasawo basasulwa, ebyuma weebiri, eddagala weeriri. Tusaba gavumenti eyongereko amaanyi nga weefube ku nsonga z'ebyobulamu. Tulina enkolagana ne minisitule y'ebyobulamu ya gavumenti, bayambako naye kitono nnyo. Twogera okubeera abayaddeyaddeko mu byenfuna mu Uganda. Naye tetujja kutuukayo ebyobulamu tebifiiriddwako. Naye twebaza abantu bonna abadduse na bonna abatwegasse mu misinde gino. Is installed in all hospitals because medical care. Patrick Luwaga Mugumule. Abasinga obungi baana bato ate nga bawala myaka emeka kitiisa myaka 15 okutuuka ku myaka 2 be basinga okufuna naye ababasinga akawuka bali wakati w'emyaka gyakulwanyisa bulwadde bwa mukenenya. Tugende twekebeze kubanga bakisanze tata abasajja myaka 2 okutuuka ku 45 be basinga obuteekebeza. Wano we tulina tanks eziyamba bw'oyagala okwekebeza. Tanks we ziri ojja kusobola okwekebeza. Aba kilomita 5-10 batandise okukomawo. Mwebale kwetaba mu nteekateeka eno. Bannaffe aba Nirvana Water, mwebale nnyo, mwebale ddala. Tuli buterevu ku BBS terefayina eyaffe. Oweekitiibwa Robert Kawuki tweyanzizza nnyo. Tororo Maraba nawe wadduse. Ab'ebusoga, Abaganda abali ebusoga nabo badduse. Bakulembeddwamu omukyala Oweekitiibwa Bakaali Kwire Jane. Ab'Embalala nabo badduse. Bakulembeddwamu Oweekitiibwa Mutaasa Kafeero. Ensi yonna edduka omulamu wa kiki. Katikilo tannakoomwa, tugende maaso. Katikilo yatukulembedde, Obubaka Ssewungu. Katikilo tannakoowa towummula. Nyumirwa dduyiro olwanyisa Mukenenya. Nyumirwa ekintu kino olwanyisa Mukenenya. Ogerebo Ssewungu tonna nuuyana. Tuuyana. Ogerebo Zaake tonna tuuyana. Tuuyana. Tugezeeko nnyo. Tugezeeko nnyo okulaba nga tugoberera atukulembeddemu. Kyekyo Oweekitiibwa Katikilo
wano tannakoowa. Obwekitiibwa Christopher Bwanika tannakoowa. Obwekitiibwa Robert Serwanga tannakoowa. Omutaka Nsamba tannakoowa. Okola dduyiro engalo ez'amaanyi eza Katikilo wa Buganda Owekitiibwa Charles Peter Mayiga. Kati tugenda kulira kusinga mpola mpola nga tugoberera enteekateeka eno. Tusitrekinge mpola mpola. Katikilo omuntu abumanyi buno. Mpola mpola ebinywa bite. Mpola mpola ebinywa bite. Mpola mpola. Yeah. Yeah. Balira kusimbe. Abiri mu etaano kutuuka ku ana mu etaano. Eky'omukisa omubi ate